Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti, Ekyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugyegatteko, atanabagyegattako osobola okunyiga kalwedi ako n'ogyegattako, kijja kuba kirungi nnyo nnyo. Olunaku olwaleero ku nsonga yaffe ey'okumanya eddagala, olunaku olwaleero mbaleetedde, njagala mumanye eddagala lino bwe baliyita, bwe lifaanana. Baliyita olunyereketo. Olunyereketo simanyi oba mubadde mulumanyi. Olunyereketo bwetu bwe lufaanana. Olunyereketo bwe lutyo bwe lufaanana, lwetegereze bulungi nnyo. Abasinga ndowooza mulutegeera. Lunyereketo mu Luganda luyitibwa olunyereketo, naye abasinga muluyita akambula, olw'ensonga akambula linnya lyava Busoga naye ne likwata ne mu Buganda. Kati abasinga mukayita akambula, naye nga kayitibwa olunyereketo wano ewaffe mu Buganda. Kati erinnya eryava mu Busoga lyakwatira ddala bulungi nnyo, era batono nnyo tebakimanyi nti erinnya eryo lyava eyo. Abasinga bamanyi nti lya mu Luganda oba lyaffe mu Buganda. Aa, kayitibwa olunyereketo mu Luganda. Kati eryo limutera okukayita nti akambula, ebiseera kalyava Busoga ne likwata ne wano ewaffe, era tulikozesa bulungi nnyo. Era tukozesa endowooza eryo eryakambula neme kubabuza. Kayitibwa akambula nga bwe mukalabye kaako, keetegereze bulungi nnyo. Akambula ako kalungi nnyo nnyo nnyo. Gwabeera agenda okunaaba eddagala ly'emikisa, tekasanye kubula mu kyogero kyogenda okussaamu, oba okafunye kateekemu. Kalungi nnyo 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 ku nsonga eyo ey'emikisa eyo, nga ku nsonga y'okwambululako ebintu byonna, kalungi nnyo. Kyoba olaba nti bakatuuma akambula, kambulula bulungi nnyo ebintu ku mubiri gwo, nkobamu mu bulamu bwo nga bw'okitegeera. Kajjanjaba nno endwadde eziwerako. Ekirala, singa obeera nga kamunguuzi abadde akuluma, kamunguuzi ng'akuyisa bubi ebiseera ebisinga, kalungi nnyo mu kuwonya kamunguluze. Okakola otya? Onoga obukoola bulungi nnyo, obukoola, onoga obukoola obwo bulaba bulungi nnyo, n'obuteeka mu bbaafu n'obuyenga, n'onaaba mu mutwe. Olina kunaaba bunaabi mu mutwe. Kamunguuze jjukira ebiseera ebisinga abeera ku mutwe. Kati kamunguluze waba akulemeddeko ng'onywedde amazzi n'akulemerako, kirungi onaabe kye bayita olunyereketo oba akambula ako koolaba. Kati ekintu ekirala, obulwadde bwe kawonya, waliwo obulwadde bwe bayita olunkusense. Olunkusense lubeera nnyo okusinga mu baana. Olunkusense olu nalwo era lukawonya bulungi nnyo nnyo nnyo. Olunkusense era onoga bikoola n'obiyenga mu bbaafu n'onaaza omwana oyo alina olunkusense, ne lusobola okufuluma mu mubiri, kubadde olufuluma bufulumi. Aha, omwana alina olunkusense munaaza akambula ako, kajja muwonya bulungi nnyo, lujja kufuluma. Kati obulwadde obulala, emmeeme ey'owansi, kalungi nnyo ne ku mmeeme eyo gye bayita ey'owansi. Aha, ddira bukoola obwo n'obunogako bulungi bulungi nga butonotono, onoga otwo otusembedde butonotono butonotono, n'obuyenga bulungi mu ngalo mpola mpola, n'obuteeka n'obuyisa awali ekizibu awo eky'emmeeme. Gwabeera akifunye ensubiro oba okitegeera, oyisaawo mpola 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 mpola, ejja kuba eddayo bulungi nnyo. Nga bwe nabagamba, ensonga y'emmeeme eyo kweva kubeera ng'olya nnyo ebikaluba ate nga toyagala kulya bintu bigonda ng'amenvu, kunywa amazzi, emmeeme eyo obuzibu buba buvaawo. Okwekama ng'ogenze emmanju, kyekyo ekizibu ky'emmeeme kyebejja, naye ng'oyagala okugiwonya, ebikoola byakambula ako birungi nnyo nga bwe nkugambye. Obulwadde obulala, n'abakyala mukakozesa nnyo ku nsonga y'okukanaaba nga mubadde muli lubuto. Ensonga mukitegeera bulungi nnyo, ensonga eyo y'okunaaba eddagala nga muli lubuto. Kati n'ako akambula mukakozesa nnyo awo, nosigenda wala nnyo, abakyala mubitegeera bulungi nnyo. Akambula ku nsonga y'olubuto muteekeddwa oddunaaba nga bwe mutegeera. Keeko ke bayita akambula. Nyagadde nkakulage nga bwe kafaanana, nkubye n'endwadde ze kajjanjaba. Subira ozitegedde bulungi, nze kubuulidde era ozitegedde bulungi. Nkugambye kagenda bulungi mu ddagala eryogenda okunaaba etuyita ery'emikisa, kagendamu bulungi nnyo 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 nnyo. Okitegeera, kanoga ebikoola oyenge onaabe. Keeko batyo bakayita, bakayita akambula oba olunyereketo. Keeko bwe katyo bwe kafaanana nga bw'okalaba. Nze nabuliraanye awo, nabusimba N'ebbombo kubeera birungi nnyo, byonna bya mikisa birungi, obigattamu n'onaaba era ekivaamu ndowooza mukitegeera bulungi nnyo. Kayinza nabisimba wamu ebbombo wamu n'akambula nga bwe mubiraba. Naye bw'ofuna kagaapu bisimbe, obanga olina kagaapu ng'oli wano mu Kampala ng'olinawo ka space mu kikomera kyo, teeka obuntu obwo ku kitooke kwennyini oba obusimba, terajja kwebuuza nti kino oba kiri. Aa, kijja kukuyamba okuba n'eddagala ewaka. Eddagala lyetaaga ggwe omukyala naawe omwami ewaka. Kati ng'ako akambula kako okalaba wamu n'ebbombo byeriraanye nabisimba wamu, biri awo birwanagana bulwanaganyi, nze nsinga okukula, nze nsinga okukula, biibyo ndowooza obiraba, bbombo n'akambula. Kati olwaleero tuba tutunuulira akambula, tuba tuli mu kutunuulira akambula nga bw'okalaba kati bwe kafaanana, ketegeeze bulungi nnyo, kalungi nnyo nnyo okanaaba n'okkanywa. Singa obadde olina obulwadde bwako nga bwakkanywa bunywi tekalina buzibu, okitegeera. Kugambye kajja kuwonya endwadde, kanzikuddeyo mangu mangu wano, kajja kuwonya, kawonya kamunguluze. Ng'obadde olina kamunguluze agaanye okukuvaako, ye nga bikoola onaabe mutwe, owulira olunkusense. Omwana wafuna olunkusense era ye nga bikoola byako ke bayita akambula, omwana oyo omunaazi olukusense lugenda kufuluma bulungi nnyo abe ng'atereera. Endala emmeeme y'owansi kagiwonya bulungi nnyo, oyenga bukoola n'osiigawo owali obuzibu obwo. N'ekirala ekyabakyala nga muli mbuto, nga muli lubuto, kalungi nnyo kanaaba nnyo nnyo nnyo. Suubira mutegedde bulungi nnyo. Njagadde nkakulage ku nsonga yaffe ey'okumanya eddagala bwe lifaanana, ekifaananyi kyalyo kakola ki. Kati nkulaze olwaleero ke bayita akambula. Akambula keeko, suubira okalabye bulungi nnyo. Ddamu okeetegereza empolampola ojja kukalaba. Kabaako obuntu banga bbaluuni obwo obunyiga, era mbadde mbunyiga ng'olaba obunyiga ne bugira ne bubwatuka. Keeko ke bayita akambula. Nsuubira okategedde bulungi nnyo. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti, Kyayiti YouTube channel yaffe. Bingi bingi nja kuba mbibalaga, osobola ogyegattako. Mwebale nnyo kubeerako, mbaagala nnyo, mweraba.